الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حيثما كنت وأتبع السيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما جند ما جفوا الله ثم سويت شبه الله سوك السلام لنبينا في محمد صلى الله عليه وسلم. أما نعم بترام تلا مريم باشي مختصبة كامبالا سنترو ومن كوردينيتا مجموئية التبليغ الدواء السلفية مكونغا وشارة بنا أرماني نباتماني abawulidde n'abatawulidde mbakonga okubeera nga mujja mu semina yaffe egenda okubeerawo nga 9 omwezi ogwokusatu 2024 egenda kubeerako Old Kampala Arena opposite Global Coaches egenda kubeera nga ebeeramu bamashe bangi okubeera nga twejjukanya ku busiraamu ffe ngaffe abakyala abasiraamu kubanga ffe bwe tuba nga tuterezeza obusiraamu bwaffe n'abaana be tuzadde bajja kuba nga bakola batya babutereeza wabula tosobola kubeera ng'otereeza busiraamu bwo unless ng'okoze otya ng'obusomye kati mujje tubeere nga tusoma mujje mwenna tubeere nga tukola tutya nga tusoma obusiraamu bwaffe bamasheeka bagenda kubeerawo waliwo Sheikh Salim Bosa waliwo Sheikh Imam Cheyune ne bamaseeka abalala bidinina bamugenda kubeeramu n'abakyala bagenda okubeera nga bakola ki basomesa mujje tujukanye ku busiraamu bwaffe ng'abakyala baki abasiraamu.